Are taking it too personal. I hear nayingiza engatto mu muzikiti, naye wabula bambula bikola mbula bikolwa musesa. You are so funny. So you all want to teach me that tebayingiza ngatto mu muzikiti? Really? As in, really? Abula nze munzijeeko, kwegamba oba nkyogere natya, munzijeeko akajanja, munzijeeko akajanja n'akamanyiro. So munzijeeko akajanja, ba dear. Nze temummanyiira, temugenda kummanyiira ekyo. La kolerera akalamboko, nange nkolerera akange. Teweefuula amanyi nnyo ng'ogenda kujja ku mulimu gwange omulungi. Nyi ssebo, ngambe n'okuŋŋamba mbu ebyo kati byokoze byonna byonna biyinza okuba Allah tabibaze. Gwengaani gwoyogera nga gwani, nga gwani? Nabbi wa kuno, Allah wa kuno. Munnange, ononsonyiwa, naye nze mmanyi Allah ogwo ate si yeggwe. So I will only, oh, I am answerable to the Lord, not you. Temumanyiira. And now, the next time you want to talk about something, make sure you have made enough research, ate ddala nga kya ddiini, kubanga ba dear, tubakooye okuweefuula bannabbi ba kuno. Mutulekeemuko. Okitegeera? Some of you temulina, temusaddakanga nako. You don't even know what it means.